Musaza Buddu abantu abettima abatannaba kutegeerekeka batekedde enju omuliro ebintu ebibalirirwamu obukadde n'obukadde bw'ensimbi ne bibengeya. Enjege eno egudde ku kyalo Kiganga Ziggulama mu ggombola y'e Bunga mu disitulikiti y'e Masaka ng'abantu abettima bageza abakadde Ssaalongo Kakooza Ben ow'emyaka 86 ne mukyala we Nnaalongo Nassaka ow'emyaka 78 nga bagenze mu nnimiro okusiga olw'enju yaabwe ne bagiteekera omuliro n'ebengeya nga byonna ebibaddemu bisirikiddemu. Abakadde bano banyonyodde nti omutemu akoze kino ayise manju n'ayingira ne beewuunya ettima eribakoleddwako kubanga ku kyalo tebalinago balinako mpalana. Abazzukulu bwe babaddenga bwe babadde babeera bagambye nti kye baguddeko kino kibi nnyo kubanga ebintu byabwe naddala uniform n'ebitabo byonna bisaanyeewo ne basaba abalina ku buyambi babadduukirire. Bo abatuuze abadduukiridde nabo bagambye nti abakadde bano tebalina kintu kyonna kye basigazza ne basaba ababaka ba paalamenti baveeyo babayambe. Mulongo waswe ya Eggulama. Tufinye mwe chikanga pa wano. Enyumba ya mzei ekuto muliro. Na yenge kitile gabizu kanga yobajiwe cheza bocha. Tajina na kamu kasi gaziza. Kagubele mfalizu kwa zubele su. Kwa zubele nguwe za abadde mzo ni biwandi kwewe na. Endaga mtu bina tajina nchimu chazemu. Bamimba pali ya menti ba minister mtuyambe. Mzei wali miaka chinana na okusoba. Tajina wagena kutandikira. Sukali we majiri dabo hunga bwe. Bulikamu tajina na kamu wa imiride. Nenga tu sababu ya ambi asebo mulongo wa Eggulama. Omuntu ono achikoze abadde wa Ettima. Siga manti babadde bana anti bebono nyewo. Ntibaino we kamuke byagasse. Wabulo omuntu ayikanga ayise manju kuba mama babadde manga nga basigane tata. Nzade na babadde nakavanga ngenze kuluzi. Abana bagenze okoma okuno no busa bagenze kulanga lengere nyumbe kutone ku kuduka banone mama. Mama nini nga te Yesu bola. Omuchala ange bazenga badduka nene nabanga ne misengete ba yingire mu. Na wako zita saba yisebo ne bayamba ko munyane nga tewali. Tewali nakamu nakamunde. Okusaba kududukirira. Omuchise we ggombola y'e Bunga ku district y'e Masaka na Kitolule Jeni avumiridde bakali Ettima bano n'asaba buli alina kyayina akwasize ku bakadde bano. Nyongera okuvumirira bannanga akoze ekikolwa ekyo. Nensaba omuzira kisa yenna alina obuyambi bonna basobola okudduukirira omwami oyo Kakooza Ben kuba talina nakamu kasigazza mu nnyumba engoye obuliri buli kamu nga bamanya kikozi kibule waka. Endanga muntu byonna babyozeza n'akasente kennyini kye babadde bafunye akabakadde nako kagendeddemu. Nga tukyali Musaza Buddu abakulembeze mu disitulikiti y'e Bukomansimbi bakkaanyiza awatali kwesalamu badibye enkola y'abakozi ba gavumenti okusolooza obutereevu omusolo mu bantu okwewala ebiwulirwa nti ensimbi ezimu zibadde zikoma mu bakiifu ne zibulira mu zennyaanya nga kaakana abawi b'omusolo balina kusasulira ku ssimu. Omusasi waffe Mubaraka Sebuufu Junior ali Bukomansimbi. Enkola eno empya ereeteddwa yasooka kusembebwa lukiiko lwa disitulikiti olufuzi olw'ekizekitiivu olw'ebyo ebyali biwulirwa nti abamu ku bakozi ba gavumenti bakiifu omusolo gwe basolooza mu bantu bagwesigaliza era byawulirwa nti abamu ku bakozi abo lisiiti ze bawa abantu tezibeerako butereevu muwendo gwa ssente gwe basoloozezza ng'ate nti n'abalala abamu balina lisiiti ezaabwe ku bwabwe ng'omuyi w'omusolo olw'okufuna lisiiti tekitegeeza nti ssente zaasasudde zinaatuuka ku ggombolola wadde ebyo byonna ebyali byogerwa. Bakiifu abo babyegaanye naye mu lukiiko olubadde ku kitebe kya disitulikiti nga bakiifu abo bonna mwe bali lubaddemu ne bassentebe b'amagombolola basipiika b'amagombolola babaddemu kaawo akulira abakozi abaddemu wamu n'olukiiko lwa disitulikiti olufuzi bonna bakkiriza ewatali kwesalamu nti enkola ey'abakiifu okusolooza obutereevu ssente mu bantu edibizibwe olwo ssente ziyisibwenga ku masimu basobole okuzirondoola obulungi. Amazima amatuufu ne bajeti y'eggwanga bagituwiramu kulokola ebyo ebintu tukole biki kati era nga bwakuga ffe tulikuwaya wanufusibu kuba abaavu mu kolekisheni ya revenu kitegeeza ne kabajeti ke batuwa musintu gavumenti era nakukalira kuba kaki katondo so tulina okuteekamu amaanyi fenna tulabe nti tusituka nze kirungi nti mwenna we muli I'm going to present to council. Go to the speakers here and the other speakers are here. Kati ekirindiriddwa z'enkiiko okuli olukiiko lwa district council kw'ossa ne council z'amagombolola okuyisa ensonga eyo olwo singa enaaba eyisiddwa omulimo gwa chiefu gujja kusigala nga kugereka musolo wamu n'okukuba lisiiti nga ne eky'okukwata ssente eza kaashi chiefu ajja kuba takyavunaanyizibwa ku nsonga eyo ku lwa CBS FM ey'obujjajja Nantasingwa. Mubaraka Sebuufu Junior. Ndi Bukomansimbi.
Musaza Kyaggwe enjwa 30 zisigadde ku ttaka ku kyalubuka ya mu munisipali y'Enjeru mu district y'Ebuyikwenga n'abavudde ku namuti kwa wenkuba eyatonya akawungezi kegule yabadde mu Kibuyaga w'amaanyi. Abatuuze ku kyalo kino basuze bweru n'abaana baabwe. Enju zino 30 zaagudde nga n'endala zaabambuseeko obusolya, emmere y'abantu yagudde n'ebirala ne byonoonebwa. Abatuuze mu kitundu kino bagamba nti balina wa kusula mu kiseera kino nga n'olwekyo baagala ministry y'ebigwate biraze ebayambeko mu mbeera eno enzibu gye balimu. Bannange, tulina ekizibu. Tusangi wano mu Njeru Municipality, Njeru Town Council. Omuyaga gwayise eggulo, enkuba eyatonnye, obusolya bwavuddeko, n'ekereziya yaffe eyabakatuli kino yavuddeko akasolya. Bannange, tuli bubi nnyo, tulina abakyala abazito, tulina abaana abato, tulina abakyala abakadde, abantu bali mu mbeera nnange. Ensuku zaagudde nga ye mulaba ebitooke byonna biri ku ttaka, abantu bakyalina mmere. Byavuddeko n'ensigala mu bbanga, mabaati tewali, ebitooke byagudde wansi byonna, sirina mmere kati, buli kintu kyafudde, enkoko, ebisinga obungi byayonoonese okusingira ddala amatooke, mawogo. Kale tusaba buyambi, gavumenti esobole okutuyambako. Yabaddemu omubuyaga, amayumba ne gagwanga oba gabaddenga gawera galinga oba gawera wano mu esteti okuva wansi eri. Senyondo Ernest nyini ntebe w'ekyalo Bukaya East agambye nti ekigudde mu kitundu kyakulembera kinene nnyo ng'abantu beetaaga kuyambibwako. Ng'ekyatuguddeko wano mu Bukaya tekitera kulabikalabikako, naye omuyaga ne gujja ogw'amaanyi gwe tategedde gye gwavudde ne gusaanyawo amayumba g'abantu gonna. Emmere y'abantu yonna yonna neggwawo, emiti gy'amasannyalaze no gyagudde. Naye nze emyaka gye mmaze mu Bukaya kumpi 20 n'omusobyo, kino mbadde sikirabangako. Era abantu abali wano, abakyala balina abaana abato, basuze mu mpewo, olaba amayumba agasinga gonna, abasinga abainterpreting ebintu bino siri muntu wa nnyanja. Naye Mukama kiyatuyambe, batugambye nti omuyaga guno baguyita nsoke, nti gufubutuka mu nnyanja ne gujja ne gukuba buli kiramu kyonna. Musaza Kyaddondo kyaddaaki abatuuze be Najjanankumbi ku luguudo lw'e Busaabala bagudde ku mulambo gwa mutuuze munnaabwe eyatwaliddwa amazzi akawungezi k'eggulo mu namutikwa w'enkuba eyafudde embye. Omulambo gw'omuvubuka ono Ibrahim Lukwago gusangiddwa mu mugga Mayanja mu bitundu eby'Emunyonyo nga gwawagamidde. Abamu ku bakulembeze n'abatuuze be Najjanankumbi balaajanidde gavumenti eyongere okugaziya ku myala kubanga ennaku zino gijjula ne gibooga nga gya bulabe gye bali. Nze kansala Luyinda nga wano nkiikirira abantu be Najjanankumbi. Twafiiriddwa omutuuze mwene enkuba eyatonye jjo, amazzi gaamusanze mu kkubo. Manyi bakola n'oluguudo lwa Najjanankumbi Busaabala Road, amazzi gonna kati bakamala okumala emyala gya waggulu, kati amazzi bagatunuza wansi gaamusanze mu kkubo nga talina wadda, ne gamukuba ne gamutta. Twamunoonyeza kuva jjo olwaleero we tumukedde okumuzuula ku Mayanja. Yakwatidde eyo ku Mayanja. Enkuba eno tuli mu beera liikirivu ng'abakulembeze, kubanga ekiddako tetukimanyi bulungi, kubanga amazzi gaakubye nnyo, atoyiza abantu zajjudde, era tusuubira amaaso awo tuyinza okulumbibwa endwadde eziva mu bukyafu nga kolera n'ebintu ebiralala ebyekuusa mu mbeera bwetu. Ate gw'omulambo gw'omugoba wa boda boda yagudde mu mwala gwa Nakivubo na buli kati gubadde tegunnaba kulabika. Musaza Kyaggwe poliisi enkoko Njeru mu district y'Ebuyikwe etaasizza omuvubuka okwokebwa abatuuze ababadde bataamye obugo oluvannyuma lw'okumuteebereza nti y'omu ku bakkondo abasuza bannankoko Njeru nga bakunadde nga lumonde mu kikata. Omuvubuka ono atannategeereka kamannya kigambibwa nti y'omu matumbi budde aliko enju gye yamenye era n'anyaga ebintu eby'enjawulo, wabula oluvannyuma ne bamusooberera ne bamukwata era bo kwe kusalawo nti bamwekolereko. Okusinziira kw'omu ku beerabiddeko n'agaabwe, poliisi etuuse abatuuze nga bamaze okugyayo ejjambiya zaabadde baagala okutemesatemesa ono naye n'emutaasa n'ebalemesa. Kwanza sasa na mtu nga yagude danga wa mkule bagezi nga mwako zati mwoche tu mwoche kwanza neda iwa adia mwubia ima mwoche kwa etama futa kwanza wa mtu la wanga niku wale kero mbuzimu kuchaki kwa hizo zeli wa mtu wala mduwa lino hiba mtu miete nyo anawona anabali nubula. Owa poliisi abaddewo naye nga tayagadde kumwatuukiriza mannya agambye nti omuvubuka ono atwaliddwa mu ddwaliro erya St. Francis enkoko Njeru ng'okunoonyereza bwe kugenda mu maaso.
Okuddayo mu ssaza Buddu akakiiko akaateekebwawo okulwanirira bannayuganda ku nsonga z'obwenkanya aka Equal Opportunities Commission kawanjagidde bannamawulire mu bendobendo ly'e Masaka bayambeko abatuuze mu kitundu abanyigirizibwa okufuna obwenkanya nga babatuusa ku bitongole gye balina okwekubira enduulu. Omusasi waffe Nsubuga Muzaffaru abaddewo ng'okutwako nkumula. Aba Equal Opportunities Commission okuwanjagira bannamawulire bwe bati babadde mu musomo gwe basisinkanidde mu bannamawulire mu bendobendo lino ery'e Masaka n'ekigendererwa eky'okumanyisa bannamawulire ku mpeereza ez'akakiiko kano aka Equal Opportunities Commission ssaako engeri bannamawulire gye basobola okuyambako abatuuze mu bitundu eyo gye bakolera emirimu gyabwe okufuna obwenkanya. Serwaja Abibu, memba ku kakiiko kano aka Equal Opportunities Commission, ategeezezza nti bannayuganda bangi balemererwa okufuna obwenkanya olw'obutamanya waje balina kuddukira nga bafunye okusoomoozebwa okwo. Ono n'agamba nti buvunaanyizibwa bwa bannamawulire okuyambako abantu bano okuvvuunuka ebizibu ebyo nga babatuusa eyo gye balina okufunira obwenkanya. Bwatyo Serwaja Abibu kwe kusaba bannayuganda abafunye obuzibu okuddukira mu kakiiko kano kabayambe bannamawulire mu bendobendo lino ery'e Masaka nga bakulembeddwamu Sekweyama Ezekeri bategeezezza akakiiko kano nga bwe waliwo okusosola naddala mu bitongole bya gavumenti gamba ng'amagye, polisi n'ebirala nga bano bategeezezza nti abantu abalina endwadde gamba nga siriimu ssaako bannamagoye n'abalala tebakkirizibwa kuyingizibwa mu bitongole bino ne bagamba nti wano waliwo okusosolebwa. Bwe batyo bano kwe kusaba akakiiko kano ensonga eno kagirondoole abantu bano bafune obwenkanya. Ate ye RCC ow'ekibuga Masaka Ronald Katende Kinene asinzidde wano n'ategeeza nti ebitongole bya gavumenti birina okuteekawo enkwatagana ennungi ne bannamawulire. Projekti za gavumenti ziletebwa mu bitundu bazimanyisa abantu olwo zisobole okubaganyula. Bannamawulire bali foko nnyo oba bali wakati nnyo mu kubunyisa amawulire agayamba abantu okutegeera enkulaakulana gavumenti zebateekerateekera. Amawulire gano bwe gasakibwa oba ne gabunyisibwa obubi, abantu abali targeted oba populace yaffe nayo efuna okuwaba. Tefuna kyeteekwa kufuna era tesobola kuteekesa mu nkola ebyo byeteeka okuteekesa mu nkola gavumenti bye bateekeddeteekedde. Nolwekyo bannamawulire baffe wabanga wafunye teka teke ni bayambi waka haba kugu uruwa ilobe tufunye kufuwa mweko Opportunities Commission chiba cha muendo nyo elewa chiba chirunji nyo elie minimu jafenga government kuluwa CBS Radio yobu jaja Nsubuga Muzaffaru eka lungu mubudu. Musaza Mahogola akakiiko mu maka g'obwa pulezidenti akavunaanyizibwa ku nsonga z'ettaka kayingidde mu nkaayana z'ettaka olw'emiyaga. Namukadde John Note mwalumiririza omubaka Theodore Ssekikubo okumutwalako ettaka lye. Omusasi wa Omulangira Jimmy Ssekabiito y'alina ebisingawo. Akakiiko kano akakulembeddwa Major Elizabeth Agaba n'omubaka wa gavumenti esemba buli Pastor Kolebu tukayikiriza okusitukira mu kiddiridde omukadde Jenny Note ow'okukyalo Kashunga mu muluka gwe lw'emibu mu ggombolola y'olw'emiyaga okulabikira ku mikutu emigattabantu ng'alaajani omukulembeze w'eggwanga Museveni okumutaasa ku mubaka w'olw'emiyaga Sodas Kyekikubo gw'alumiriza okubagobaganya ku ttaka. Ettaka eririko enkaayana liwezaako square mile emu nga lyali lya mugenzi Ssemusoga. Abaana ba mukadde Jenny Note okubadde Benoni Tumuhirwa bayunguse amaziga mu lukiiko no babadde banyonyola embeera gye bazze bayitamu eyatuuka n'okuviirako muto waabwe okukuba amasasi n'afa gye buvuddeko. Omu ku baana b'omugenzi Ssemusoga ngono ye Sara Ssemusoga ngono babadde bamulumiriza okuguza mukadde ono ettaka eriwezaako eka 3.5 agambye nti mukadde ono bo tebamuguzangako ttaka nti era ono asabye Pulezidenti Museveni n'abakakiiko kano obutawubisibwa bannakigwanyizi ate n'ensonga zino n'abasaba okuzikwata n'obwegendereza. Ye Geoffrey Makumbi omusika w'omugenzi Ssemusoga era nga yakuuma ettaka lino ategeeza nti bo tebaguzangako mukadde ono ttaka nti era bo bamazeeko emyaka egisoba mu 2-3 nti era bazze bawangula omukadde ono mu kkooti emirundi egiwerako n'agamba nti omukadde ono bagamba abaamuguza baamuguza mpewo. Ono ayongeddeko nti n'omubaka Soda Ssekikubo bamwekwasiza bwerere kubanga bo tebamuguzangako ttaka nti ne Ssekikubo okuyingira mu nsonga zino baamuyitanga mutabaganya. Ye omubaka Ssekikubo alaze okwemulugunya kwe nti eri famire ey'omukadde ono olw'okuvaayo n'emutyoboola mu ngeri bw'etyo era agisabye emwetondere nti kuba bamuswazizza nnyo eri omukulembeze w'eggwanga awamu ne bakulembeze banne. Nze Jimmy Ssekabiito kula CBS wano erw'emiyaga.
Ate musaza singo omwepiskopi owesaza lyekereziya katolika eri akinda mityana kitaffe Joseph Anthony Ziwasa byabakkiriza bakole nnyo balwanyisa enjala awamu n'obwavu ebyeyongedde mu Uganda. Omusumba Joseph Anthony Ziwa binabyogeredde mu Kiganda mu district ye Kasanda gyali mu kulambula mu kiseera kino n'okuwa abaana sakramentu eryokubasaako emikono. Omusumba Ziwa ategeezezza nti enkuba etonye buli muntu asanya ajeyambise asimbe mmere emala omuli eyokulya n'eyokutunda. Tukozese bulungi obudde buno okusobola okutegeka ebyenfuna. Mukolaganire wamu abantu b'ekitundu, muleme kubeeramu abalina enge ku bannaabwe. Fenna tukolaganire wamu. Mu saza Kyaddondo omwami wa Kabaka owesaza Kyaddondo Kaggo Agnes Nakibirige Sempa asabye abavubuka okuvaayo bakozese obuvubuka bwabwe okuweereza obwakabaka bwabwe n'amaanyi gonna awatali kwetiirira okusobola okuzimba Buganda ey'enkya. Kaggo Agnes Nakibirige Sempa abadde mu kuziika abadde omuweereza wa Kabaka Kapiteeni George Mukasa akiridde obwami nga yabadde omuluka musaale bweyogerere mu ggombolola ya Ssaabaddukira mu Kyaddondo. Newankubadde kati abadde mulwadde nga mugonvu naye era nga bw'asituka bw'ati aweereza. Waliwo twakola naye bulungi bwansi wali ku nsalo yaffe ne Kyaggwe Jinja Road ggombolola ya Ssaabaddukira weesalira ne Kyaggwe. Naye twakola naye bulungi bwansi ng'ate bakugamba abadde yakava ku kitaano kati olaba okwagala okwo n'obumalirivu. Abavubuka muveeyo mu butulage mujje tukole emirimu gya Kabaka, mujje tukole obuweereza bwonna tusobole okutwala eggwanga lyaffe mu maaso. Ssaabasajja Kabaka wange. Bannaffe, amawulire agavudde mu bitundu bya Buganda bwe gatyo bwe gagenze tova ku laadiyo ey'obujjajja.